Banange nze waso Emmanuel mwebale kubeera ayo tugoberera nsuubira muli bulungi nnyo. Mugamba mutya mwena gye muli mbaagala nnyo mbaagalira ddala. Leero kubadde kulonda kwa bannaffe bannamagye okulonda kwabo abanaakiikirira bannamagye mu palamenti. Omanyi palamenti ye Uganda eno abangi babakiikiridde ebitongole bingi birina ebikiikirira. Era bw'olina kategori emoli nga tonaba kukiikirira tera osabe. Okulonda kwe kubadde kwaleero era nga bannamagye bangi bafuddeyo bajye bavuganye mu kukiikirira bannamagye bannaabo mu palamenti. Omukulu General Elly Tumwine bamugobye. mu palamenti agobeddwayo. Ewayo omusajja oyo lwaki gwe tunokoddeyo olw'ensonga nti y'omu ku basajja abasinga okubeera abali mu spotlight ennyo very arrogant man. Y'omu ku basajja abali mu spotlight very arrogant. Abantu balina engeri gye bamutunuulira mbatibatibatibati olw'embeera ze n'enneeyisa ze mu public abeera nnyo mu kudaalira abantu bannayuganda abalabanga ekitagasa ali awo omusajja ali awo. Ky'ova olaba bangi balemedde okuweza obululu obubakulembeza naye abantu bafokasinze nnyo ku General Elly Tumwine. Bw'aba ayogera nayoga teyeetiikira ajja n'alalika bannayuganda wano n'abakudaalira tugenda bakola kino lisasi ku nnyama yeereere n'olowooza nti ensi ye. Kale abalonze mu palamenti total number of valid votes cast tugenda tukubakubagize. Anyway, kandanikire ku nsonga abadde bavuganya yeno listi y'ababaddeko ngenda kusomera abadde bavuganya munnamagye okulonda kubako abeboka then nkubulire n'abamulonze. Kubaddeko awanyi Charles Otema ono ng'afunye obululu 129. Kuliko Chemo Francis ono alina obululu 50. Peter Elweru alina 218. Sam Kavuma bannamagye alina obululu 204. Guti Andrew Guti. Guti ono yali akulira wacha akulira ne Koti Masho yalidukanya mukozesa abasirikale. Kisame Mike Samuel abalina obululu 71. Kinalwa Jimmy alina 63. Lutaya Charles nenda bako Masiko N Henry 126. Masika abadde na 223. Mogira James 239. Ogiki Bob Paski abadde ina 112. Muhoozi David R ono si ye mulubizi w'abagye aliko kati 335 alabika yasinze ku listi. Then nenda bako ne Okiding Sam 216. Elly Tumwine aina 14 nabo bamukuwa. Then Wamala Edward Katumba mumanyi ono abadde ayina 223. Ekitegeeza mu beesimbyewo Muhoozi David Jeno oyo ekintu akivuunuse bubya. Baba n'aba bakiikirira mu palamenti abalonze ntoto nga tebalonda nnyo bannamagye babadde 12,610. Then rejected oba invalid bannamagye abalamba nabo balina invalid votes mbadde mayo nebeera mufa abataasoma naye namu abaasoma mbikola invalid votes zibadde 12 nga bannamagye omuyatiikize bantu 2. Waliwo ebitongole bitasuubiramu kuwuliramu bintu nga bino mbu bannamagye baalonze bino bye baalonze obululu ne bufa. You can't imagine. We kyewuunyisa nnyo kye ndabye bannamagye 12 tebalonze katusuubire bakikozesa ffujjo kubanga eyo bannamagye babeera bayivu tebabeera baweewe kaffe. Teoso agenda magye nga tolina certificate ya senior focal esookerwako tusobola kitegeeza ekyokukola bakimanyi bano niisebo invalid votes 12 bannamagye kale. Total number of votes counted 12,622. Then total number of votes spoiled 0.
returning officer, returning officer abadde Uma Bichiyimba yarangiridde bibadde ku Land Forces Headquarter Bombo gye balondedde oba mukitegeera listi yafulumye ebivudde mu kulonda kw'ababaka bagenda bakiikirira listi yeeyo era okulangirira kwe kuvuddeyo ng'omukulu Muhoozi alabika ng'ekintu akikulembedde tusuubira okulaba Muhoozi Katumba Wamala Jeno Mugira Jeno Mbadi Elweru Kavuma Henry Masiko Victoria Nekesa Charity Baina Babu Jennifer Alanyo Nooza iba kulembedde ekintu kino naye nga byebyo ye munnamwe gwe mwagala ennyo Meja Jeno Ali Jeno Elly Tumwine omusajja yadula bannange la haula omuli langa ali wali kazi na loga na ono musajja ensera bikayi abamukubya akalu ne banna bajja bana kidaka bali bamkoa kale no byebyo mutuseko mukulu Jeno Elly Tumwine bamuvunudde bubya kale no byebyo nze wa Semanu mwe bali nyoko banga mtu gobelera akatusubire muri bulungi naye wala bakomenti abana ziba muyiyeko Wolo ana abana banayuganda munyiga naye banayuganda bakomenti nze ku musajja Tumwine Allah Chovola basajja bachali batufu kugiranga bachagaddeo social media ayayayayaya abana bambiye ku comment zidi genda oze somere ku Facebook mundeke sina gazogera ara amwogedeke ekigambo muganda wake asimanyo bagende bachitumina ndao na asome bintu biri ku Facebook na abanyangire banayuganda jibali abanyevu jyali anyway nze wa Semanu